Watch tunaze bigere. Why do we wash feet? Ebyagaana edda. What refused a long time? Byangwe bijje gy'oli. It's going to come to you. Ekibadde kikyakutte kisumulukuke. What had been capturing is going to. Oluggi obadde lukyagadde olweggule. The door which was locked, it is opening. Yensonga lwaki ozze okunaaba ebigere. That is the reason why the feet are going to be washed. Ekiswalo kikuveeko. Let shame get off you. Wakati mu kunaaba ebigere. Amid is washing the feet. Bamalayika babeerawo. Angels are there. Amaanyi ga Katonda gabeerawo. Ekisa kya Mukama kibeerawo. Kye kigenda okulabisibwa leero. Katonda kye yakusuubiza. What God promised you. Kibadde ng'ekiruddewo. Just delayed. Naye olw'okunaaba ebigere. Because of the washing of the feet. Kigenda kugenda mu speed. It is going to come in speed. Speed governor egenda kuvaawo. Speed governor is going to lose. Tetunaaba olw'okuba tetumanyi kye tukola. We don't wash the feet that we don't know. Tunaaba olw'okuba yayogedde naffe. We are washing the feet because it's spoken. Naaza abantu bange ebigere. Wash my people feet. Wakati mu kunaaba ebigere. Amid of washing the feet. Waliwo Katonda gwe yategese okugomongolako omukisa. Someone God is going to bless. Waliwo Katonda gwe yategese okuwonya ekirwadde. Someone God is going to heal you your sickness. Oluberiberi 18. Genesis 18. Tandikira ku lw'okuna. Yes. From verse 4. Kale ne mulete otuzzi munaabe ebigere mwomulire wansi w'omuti lwokutaano nange naleeta akamere musanyuke emitima gyammwe omuti a tree gutegeeza it means Nebukadnezar kabaka naloota omuti naye ng'omuti gwali gutegeeza ye the tree meant him abantu bonna nebabuzibwa buzibwa okukivuunula everyone failed to interpret the dream man of god the prophet nabi who Daniel interpreted the dream yavuunula kiroto kati gwe olaba omuti when you see a tree olowooza life you think naye omuti gutegeeza king a tree means king okay kabaka osobola omulaba otya How can you see a king in the spiritual realm? Omoyo. When you see a tree. Oboromuti. Okay, when you see a tree here at church. Oboromuti hana kanisa. And you see that tree brings a lot of fruits. Noromuti guzaire byana bingi. It means what? Kimanyisaki. Kitegeza prophet into Dennis. Oh my God. It means me. Kikumanyisa prophet into Dennis. Because I'm a king here. Habo kubandi mukama hanu. Let us finish washing the feet. We rest. Oluvanyuma lw'okumulira wansi w'omuti. After resting on a tree. Bagenda kuletebwa emmere. They are going to bring food. Borota food. Borote byokulya. Food. Ebyokulya. They are not eating, but they are bringing food. Nibakuleta ebyokulya bacho takubisha. Kitegeeza. It means. Mukama agenda tandika okusanyusa. God is going to start making you happy. Your miracles are ready. Done. Ebyamaano byamaze akorwa. Bamaze okubifumba. They have already they are ready prepared for babi, you. Babi, you to eat, just get ready. Iyo okubirya wetekanise. Yes, read. Kale no baleto tuzzi munaabe ebigere. Mwomulire wansi w'omuti. Nange naleeta akamere. Musanyuke emitima gyammwe. Ne mulyoka mugenda kubanga mutuse eri omuddu wammwe. Ne boogera nti kola bw'otyo nga bw'oyogedde. Ibrahimu nayanguwa nayingira mu weema eri Saala nayogera nti teekateeka mangu ebigero bisatu. Saala yali mugumba. Sarah, she was barren. Ngatazara, siwe chiri. When she's not giving birth. Ni oluvanyuma lw'okunaaba ebigere. After washing the feet. Bamalayika balinga bazo okunaaba ebigere. When the angels are done with washing the feet. Ekyamagero ne kiba. The miracles came. Kitegeza oluvanyuma lw'okunaaba ebigere ebyamagero bigera tandika okubaawo. After washing the feet, miracles are going to start happening. Okunaaba ebigere kya bwa Katonda. Washing the feet, it is godly. Nenga Katonda amaze kwogera. When God has finished speaking. Kubera buli jobi naba naye no change. Every day you wash the feet but you see the tugenda binaba you see the change. But today we are going to wash it oja kulole mpinduka. Mu Ibrahim naingira mu nyumba. Muema Elisala nayogera anti teka mangu ebigero bisatu ebyobuta obugoye obufumbe Ibrahim Romsa. Ibrahim nadduka mbiro eri ekisibo nakima ennyana ngonvu. Olabye oluvannyuma lw'okunaaba ebigere Ibrahimu awaddeyo saddaaka awaddeyo bafumbye emmere bafumbira bamalayika bamalayika babafumbidde emmere babatidde n'ente ente nnungi naye bagisse najuwa omuddu nayanguwa okugifumba naddira omuzigo n'amata n'ennyana gy'afumbye n'abiteeka mu maaso gaabwe n'ayimirira ku mabbali gaabwe wansi w'omuti ne balya ne balya ne bamugamba nti
aliruda wa Sara mukazi wo oluvanyuma lwokule ne bagamba aliruda wa after eating they asked for Sara chiruda we chikulemeseza magenda. Where is it that has failed your nawe? Where is it that is battling with you? After your seed and washing the feet, let God do your wish. Nayogeranti, Laba Arimuema, Nayogeranti, Sirema Koma Wori, Esala Wachirida, Eraba, Sala Mukaziwo, Aliza Romuana Wobulenzi. Sala naulira mu mulyango gwewema eyali enyuma we. Come out. You can stop there. Okama ebazi. Praise Jesus. Oluvanywa lw'okunaaba. After washing the feet. Obona bibugwa. Prophecies come. Oluvanywa lw'okulya. After eating. Sala bamugamba alizaala. Then they are saying Sarah will have a baby. Kitegeza oluvanywa lw'okunaaba ebigere n'okuwaayo ensigo zammwe. After washing your feet and giving out your seed. Ekigenda okuddako kiri wakati wo ne Katonda. What next is between you and your God? Nina buli dogo eria kwate ebigere byo. Every witchcraft on your feet. Na buli plan yoba doko legan. Every plan that you have been doing and has failed. After washing the feet. Ebyo yera bire. Forget that. Ogena foka kitonde chipya. You are going to become a new creation. Buli Katonda bwa yogera okunaza ebigere. Whenever God speaks about washing the feet. Wabira ogwa jiride. There are someone that he has come for. We may be doing this, but when the three people that God is going to make them happy, that he came for only those, that's where there is the need of yearning of your heart, saying, oh God, as they are washing my feet, let this curse end from here. In the mighty name of Jesus. Clap your hands to Jesus.